Abana ba Bobi Wine, Solomon Kampala, ne Shalom bafunye surprise okuva eri professional football player. Shalom, ne Kampala bafunye surprise okuva eri professional football player. Ngabola bamka video yako, oyo football player aitiwa David Beckham. David Beckham okuva wali e London. Yomuku basaja abasamba umpira ogwali ogwamanyi, abasha ininga mubisera byankumi biri. Bobo jukira ebisera byasa Alex Ferguson ngali wali ku Manchester United bano ebasajja abasha ininga era yasambira kone national team ya England na iya sobodo kusurprisinga abana ba Bobi Wine. David Beckham aweleza abana ba Bobi Wine jerseys za Manchester United ezili autographed era nababuzako mu ka video ngabo biraba mu ka video yako Shalom ne Kampala babadde basanyufunyo okulaba nti omusajja ono asobodde kubanga bakolera ka surprise yomu kubasajja abamanyi si kya bulijjo professional football player okuvayo nakolera abana ba Bobi Wine surprise. So abana badde basanyufu okulaba surprise zeno omusajja ono jaba koledde abaweleza emijuzi abasindikide jaze ezili okorigino eza Manchester United. Jazem ebaliwa musente nga dola chikumi mwatano. Sizi neza feza ulijo ze tugula downtown. Nezi no original. Asawodo kubanga abaweleza surprise na yaba nabade basanyufu okulaba kusurprise David Beckham. Jasawodo kubanga abakolera. David Beckham yomkuba midfielders abacha ajukirwa mumupira. Oba mbia five yomupira. Omusajja ono yasamba umpira ogwali ogwamanyi. Era yasambira ko team nga bwengamenti Manchester United. Nasambira ko Real Madrid. Yasambira ko AC Milan. Ezezimu kutimu ze yasobola kubanga asambira akapira. Oye David Beckham. Owakabi na ye ajukirwa nyo mubisera bya Manchester United. Mubisera bya Sir Alex Ferguson. Omusajja ono yali wa manyi. Aweza emyaka gy'obukulu ana mukaga. Na ye asurprise nze abana ba Bobi Wine. Nabo babadde tebakikiriza nti tufu ddala David Beckham. Professional player yasobodde kubanga abakolera ka surprise kano. Awe bana ba Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform omukulembeze w'abanna Uganda the buzz yuji fe kwetu kyali okulaba ntukutuusaako esonga ezenjalo gwe kyolina okukola olina okumanya nti weekumira kumukutu the buzz yuji mwena amaze okusubscribinga big shout outs to you nawe atanaba kusubscribinga era ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene kukadde ka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna.